Omulungi akumide kwanda Rose Media Vision nkwaniriza olunaku olwankubaza emimu gyonna jjo tusaka engalo mukwano ya subscribing nze tweyanza nnyo tweyanzage ate naba nawe subscribing onteereko notification obeere ng'ofuna vidiyo mu budde bw'oteekako comment ne like mukwano tuba tuteesaamuko ku nsonga ng'ezo zetuba tutadde waggulu awo. Kaakati namawulire agaliwo ga mwana mulenzi Gravity Omutujju ono nno yakawangamudde bwe yalumbye One Love Beach n'ebizimbisibwa omuli ensawo za seminti bbiri ne ka trip k'omusenyu ng'alumiriza nti Bobi Wine bw'aba nga abagaana okutwala ssente za gavumenti ye aleete ettaka naye alebe ng'ekyokulabirako aweeyo ettaka lye bazimbeko eddwaliro kubanga bino bivudde emabegako. Manyi Bobi Wine yavaayo n'agamba abayimbi nti bwe banaatwala ssente za gavumenti bajja kuba balidde eddwaliro lya Kiruddu ddamba. Kino nno tekyasanyusa bayimbi abamu era nga mu bano mwalimu ne Gravity Omutujju wamu ne president wa federation omwami Kenzo. Kakati no ye Gravity Omutujju bwe bamubuuzza gye buvuddeko n'agamba nti nno ono Bobi Wine alimba kuba yasinze ettaka, yasinga abayimbi obugagga ne ssente afuna mpitirivu. Bw'aba ng'alumiriza nti bo balidde eddwaliro lya Kidudu naye aveeyo abeeko ly'azimba basobole okubeera nga bamulabirako ng'ekyokulabirako. Bw'atyo yeesitudde bukolokolo n'atwalayo seminti mbu Bobi Wine aleeteyo ettaka bazimbeko kubanga ye tajja kubeerawo ng'aboogerera ate nga naye talina kyakozeewo. Kino nno kyaleetedde abantu okusabula omwana omulenzi Gravity Omutujju. Bamusabudde ne maama we ne bamutwaliramu. Maama bamusiize obufaananyi obubi obw'enjawulo ne bamwogerera ebintu bingi ekitali kituufu kubanga bannange tuzaala mibiri abaana omwana asobola okukola ye nga bw'akoze naye omuzadde bambi aba tabimanyi. Kaakati no bamusabudde mu baana bamusabudde mubaddemu anti kaduuka mubaddemu Eddie Mezaya ng'ono no ye avuddeyo n'amugamba nti musiru okuvaayo n'abanja Bobi Wine ebintu ng'ebyo gwatawa musolo kubanga kino baba balina kisaba gavumenti. Gavumenti erina okuteekawo enteekateeka ennungi eri bannansi okugeza ng'amalwaliro n'amasomero. Kaakati nno amuwadde level naye bwe babadde bakyamusabula omwana muwala oba maama Fangon Full Figure ye n'avaayo n'agamba bonna bonna abavuma Gravity Omutujju bagenda baleetera nabo okuvuma Principal Bobi Wine. Amwogeredde ebigambo bingi kwegamba ye akiwunzikidde mu Principal n'agamba n'okugamba eki nti ye y'omu ku abo abawa Principal ssente ze okuyingira Paramenti. Ye omu ku baamusendasenda era yamusapootinga nti newankubadde mu kulayira teyamuyita naye nga yali mabega we nnyo okulaba nga Bobi Wine afuuka kikyali mu politics. Naye ngenda kuba nkutera vidiyo zino zonna nga bwe zigenze mukwano obeere ng'olabako. Mukama omulungi akunkuumire, beera bulungi nnyo. Bye. Contribution yange gye nabasuubiza yiyo seminti omusenyu. Just tusaba principal atuyambe atuweeyo 100 ku 100 ku Busaabala. Ye artist asinga ettaka okitegeera, so njagala tu leading by example tusobole ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala okitegeera. Abakyala b'e Busaabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu. Twagala zimba eddwaliro. Tugenda zimba ddwaliro. Yeah man, so principal ye contributing obutabo bwa seminti bubiri n'omusenyu. Obutabo bwa seminti bubiri n'omusenyu n'omulala n'abalala batandikira awo. Tulina ozimba eggwanga Uganda. Omusenyu guzze, seminti wuuno n'ebirala tuleeta n'emitayimbwa tugenda leeta. Tugenda zimba eddwaliro e Busaabala. Gravity Omutujju obadde munaku ebbanga lyonna gy'ovudde ng'ozze okula yo grooming yonna gye watandikira okuyimba biri ebiyimba wallahi blood wali olabika bubi nnyo wali mwavu. I remember you could not even afford a single coin okugenda mwago amalwaliro nga bwolaba Kampala International. Naye Gravity Omutujju bwogera ku makya n'obalaatira Abannayuganda abakutadde gy'oli blood awo oba oyokyezza. Sikulimba, ebigambo bingi by'osobola okukozesa bingi tubigumidde blood, tubigumidde ne tusigala nga tukwagala. Gano Maama Gravity, bagamba omwana omubi avumaganya nnyina, naye gwe sigenda kukuvuma. Sijja kukuvuma, naye watuzaalira akaana, akaana katunula ng'ekiwuggulu n'entegeera yaako nayo yonna ya kiwuggulu. Oba akaana kafaanana ani? Tunoonyereza, tuli mu kunoonyereza, tulaba akaana kafaanana ani taata waako. Kali eno kali mu kutusumbuwa. Omanyi bagamba enkima gyekoma okulinnya waggulu gyekoma okukunama, okitegeera? Naye nga ku sitatimenti gwe zekakoze, gwe Munnayuganda akamaliddeko obudde, sitatimenti zonna zekakoze gweolaba waliwo erina impact wadde esobola okukyusa enkima ezo reasoning zekakoze. Akasajja kavudde mu mawulire kayimbye ebiyimbayimba, muganye guno omwaka n'oguwedde mubimya amatu, muganye okubiwulira. Kati kazze kasamire Kyagulanyi, bwe kamala okwasamira Kyagulanyi, mukawa amatu mukwogereko. Tolina magezi, tosobola kuyimirira mu kamera n'obanja omuntu sekinnoomu, private person, n'omusaba services ezirina okukolebwa gavumenti. Obutasoma buluma okuze. Kisajja ggwe, ekyamazima you're very stupid. Njagala nkubuulire, Gravity Omutujju, nze mpagira NRM. Ekirungi kyonna ekiri mu ggwanga kyendabye, credit nziwa NRM. Ekibi kyonna kyendabye mu ggwanga, era obuzibu bwonna mbuteeka ku NRM, kubanga Bobi Wine talina LC yonna gyakulembera. Pulezidenti Museveni yakulembera eggwanga lyonna, kubanga Pulezidenti Museveni ye commander in chief. So si Gravity, Gravity, ekikutta sente za federation bagenda kubawa. Gwe nakulaba okaabira emmotoka, I was so disappointed. Neŋŋamba kale singa abadde akaabira ttaka, atugambe nti agenda kuteekawo foundation erabirira abaana, nti kale nze mukika kyonna zegida emmotoka. What a fuck! N'okaaba n'oyiwa amaziga, mundeke, mmanyi gyenvudde. Then weerabidde otya amangu ago? Bw'oba ddala omanyi gy'ovudde, bakuleke. Omanyi gy'ovudde, amangu ago weerabidde otya? Wagamba omanyi gy'ovudde, ewammwe gwalina emmotoka yekka, kati weerabidde gye wava amangu ago. Weerabidde Bobi Wine gw'otisse obuvunanyizibwa bw'okuzimba eddwaliro, yazimba amalwaliro wano, tetusasula misolo, sente bagenda zibawa. Muyimba biki ebyo biwemiduwe siduwe kiduwe biki ebyo muyimba biki ebyo kutwonoonera budde? Just tubagumiikiriza nti muli Bannayuganda, naye bakubuuza ennyimba ze muyimba, osobola okuyimirawo n'onnyonnyola nti wayimbye nti batya nnyo omukiro ogubojja, simanyi omusoto ogubojja, biki ebyo bye muyimba bye mwagala ebyo? Tudde kuno, tandika okugamba nti gundi oyimba, omuyimba biki ebyo? Tugumya mutwe, naye mu gavumenti eddako temugenda kutuyimbira nnyimba zino. Mulabaana bato wano. Nze napushinga Bobi Wine, namuteekamu sente zange n'okugenda kuba MP, nemukulayira teyampita, ne bamukuba nembeerawo, ne batukuba eggulu, ne batukubiramu Aluwa, ne batusiba. Ani yaliisa omwana wange wadde olunaku olumu? Nze munjigyeko obumwa bwammwe, mwe mubeereyo mu biyumba byammwe eyo gye mutamanyi, temumanyi na Uganda bwetambula, ne musindikiza abaana b'abantu ne bagenda ku front nga musindika buno budola 100, budola 20, ne babakwata ne babasiba. Abantu be basibira abaana, gwe mulina okubanja abaana bamwe mumumanyi, eyabatwala mu lutalo olumutamanya. Mwabuukira enziga zemutamanyi, mwabawalampa Museveni, mujja kumuwulira mmwe amumuyita wa bulijjo. Gravity, nkwebaza. Lumba Gravity, wamama Gravity, at your own list. Gwe tugenda okukalaga okugajambula mumumanyi, atakwekera tomulekera. Abayimbi bayingiriramuwa? Olaba buli department, kababeere balema, kababeere baminisita, kababeere kiba, baterawo sente ezekwowola, oba batereddewo abayimbi sente bazewole, zikulumira ludda waye. Ogenda kulwanyisa ani? Olekaani? Abaloga babasanjage, babatemeteme, abaloga babate, babakole batya? Ani yakutuma mu politics? Ani yakusindikayo?